kyaga lero waliwe ekiwandiika ekikedde okufulumira ku mikutu emigatta abantu nga kiteereddwako omukono gwa bannamateeka bajje musibya mukama advocates. Ekiwandiiko kino kiraga nti bano bakolera ku biragiro bya bannakibiina ki National Unity Reconciliation and Development Party ekyakyusibwa ne kitumibwa National Unity Platform NUP. Mu kiwandiiko kino bannakibiina balaga nti si bamativu n'abamu ku bannaabwe be balumiriza okubalyamu olukwe ne batunda ekibiina kyabwe eri omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Center nekikyusibwa n'erinnya. Kati neefuna ekirowoozo ne ngamba nedda kati bano okubayeekera obulungi leka ekibiina kikwasa abasajja abalankanti balina embavu balwanirire okutwala eggwanga mu maaso. Okukyusa langi y'ekibiina akabonero n'okukyusakyusa mu ssemateeka bagamba nti byonna byakolebwa nga tebeebuuziddwako era mu kiwandiiko kino bagala akakiiko ak'ebyokulonda kakole ku nsonga eno oba si kyo bagende mu mbuga ziramule. Mu mbeera eno twagadde okutuukirira akakiiko ak'ebyokulonda okutubuulira ku kiwandiiko kino era akulira akakiiko kano omulamuzi Simon Byabakama atubuulidde nti okwemulugunya kuno bakufunyeeka era bakumanyi. Kati waliwo abavudde bagamba muwakkiriza mutya Honorable Kyagulanyi okufuka omukulembeze w'ekibiina kyaffe mwavwawa? Waliwo abatuwandikidde nga batubuuza nabo. Omulamuzi Byabakama ategeezezza nti mu mwezi ogw'omunaana omwaka 2019 ekibiina ki National Unity Reconciliation and Development Party basaba okukyusa erinnya ly'ekibiina kino ne langi nga bwe kirambikiddwa mu kawaayiro ak'11 mu tteeka erifuga ebibiina by'obufuzi era akakiiko k'ebyokulonda kabakkiriza kyokka eky'okukyusa langi baakigaana. Okusinziira mu mateeka bwe gala gafuga ebibiina by'obufuzi gagamba enkyukakyuka yonna okubeera nti kati etandise kukola oba ekkiriziddwa okkirizibwa erina okuteekebwa mu gazeeti. Commission erina giteeka mu gazeeti. Kakati okusaba kwa naapo nga baagala kikyuse langi titukuteekanga mu gazeeti. Byabakama abadde ayogera ng'akakasa atubulidde nti nupu ebyokukyusa ssemateeka waabwe ng'ekibiina n'obukulembeze bo tebabirinaako obuyinza wabula ekyokozesa langi emmyufu etali yaabwe bo kyekibagulumbya omutwe. Wala bagambe tulwanyisa naapo bannange nga tubalwanyisa tubaagazaaki? Nze njagala naapo nyingireyo oba nfuuzuke mukulembeze wa naapo. Parliament yateekako amateeka agafuga ebibiina by'obufuzi. Gamba bw'oyagala kukola kino kola bw'oti, bw'oyagala kukyusa kola bw'oti. Kakati UPC nayo ekobe wakimukkiriza abantu bakozesa erangi yaffe. Mu okuwandiisa ekibiina kino ku lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'12 mu mwaka gwa 2024 ekibiina kino kyawandiisa langi okwali enjeru n'eya bbulu ow'amazzi nga twagadde okumanya lwaki ekibiina kino kyasalawo okukyusa kigateko langi emmyufu. Era tutegeezeddwa bwe tuti ssemateeka yaffe ekibiina kya National Unity Platform ekirambika bulungi nti tulina kala zisatu, tulina eya red, eya white n'eya bulu. Ezo kala sizaakabeerawo kati nga Kyagulanyi naffe abalala tututa obukulembeze bw'ekibiina kino. Ekibiina kino baakitandika emyaka 16 emabega. Kati oba nga bagoberera amateeka ga Uganda era njikiriza kati bo bakolera ku ki, kuteeka ki? Jaose nnyonyo omwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform atubuulidde nti nabo baategedde nga waliwo eyeemulugunya ku nsonga z'ekibiina kyabwe. Kyokka agamba nti bano batuma okuva mu kibiina ekiri mu buyinza ki National Resistance Movement wabula obutego buno baakububuuka. Bino biina bya lusaagosaago babikologezaako okutiisatiisa bannansi abali eyo abettanidde ennyo ekibiina kyaffe kya NUP. Tubakakasa nti banaye temuva ku mulamwa. Bano bye bakola olaba ne baba bakola bulongoto tebamukola mu ngeri eri smart ne bafuna ate wa NRM naki ati ofunayoko omuntu atalina akakwate ku NRM. Ssennyonyi akakasa ng'abeemulugunya ku kibiina tebabeerangako bammemba baakyo tebalina kaadi nga n'ettabamiruka gwe bawakanya yatuuzibwa ne bayisa n'ekirango mu mpapula z'amawulire. Ekizibu kiri nti abantu be mwogerako okusookera ddala si bammemba ba party yaffe era nga bwe nkubuliddeko nti abamu baayimirira mu bifo eby'enjawulo mu party ya NRM. Era kye mbadde mbagamba nti gavumenti ng'ekola ebintu bino tebadde smart enough. Yuno kati n'ofuna abantu bamanyikiddwa nti baagobebwa mu bitongole bya gavumenti nga babulankanyiza ssente ate ne bayimirirawo ne beesimbawo nga bayitira mu kibiina kya NRM. Waakiri walifunye some random person atamanyikiddwa. Sesanga bate BBS Telefina Gambuuze mu ddiiro lyo. Gambuuze mu ddiiro lyo.